Reverend Canon Jacob Ateirweho yalondebwa olukiiko lw'abalabirizi olw'oku ntikko lwa House of Bishops olwatuula nga 17 ogw'okuna 2024 erweza ku bulabirizi bwa Bunyoro Kitara Diocese ng'era yalangirirwa Ssaabalabirizi wa Uganda Dr. Stephen Kazimba Mugalu. Reverend Canon Eric Twine, Dean w'olukiiko lwa St. Peter's Cathedral Duhaga, ssentebe w'olukiiko olutegeka okutuuza Ssaabalabirizi ono, agamba nti beetaaga obukadde bwa ssente za kuno 4. Yayitu erindayiraho muno habwokuba ekuroleera mu miliyoni 14. Kati asaba abantu ba Katonda mu bulabirizi buno n'ebweru bwayo okuvaayo okubakwasizaako mu nteekateeka eno. So nimbe kambisa, harimu abanda bayiragira batakayikiriza okweraga kwabo, kandi hariho n'abanda bakyatekereza eki barakora. Nayo ngonza kubekambisa okukikora niko kituha omugisa omu mwezi gumu gusigaire guti turole ngu omukolo guno gwahesa Ruhanga ekitiinisa. Era asabye abakkiriza okuwagira n'okubeera obumu mu bukulembeze bw'omulabirizi omujja okusobola okulaakulanya obulabirizi bwa Bunyoro Kitara. After his consecration he will need each one of us to hold him, those who hold the left hand and the right hand, and he will also need people also to give him counsel and encourage him. Y'omulabirizi omulonde Reverend Canon Jacob Ateirweho atubulidde ku nteekateeka ze eri obulabirizi buno. As we evangelize, we want to ensure that we get equipment needed. We need a van or a vehicle for mission department of the diocese. So we want to buy a coaster or a drone, at least a drone, which will take missionaries to go for ministry. President Museveni asuubirwa okubeera omugenyi omukulu okutuuza omulabirizi ono ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omunaana omwaka guno ku St. Peter's Cathedral Duhaga mu kibuga ky'e Hoima.